kange onayo kyokulaba nga akawalako ako okatukuza bulungi nnyo nnyo. Hey, mbaniriza ni wa mikwano, abali ku YouTube channel yange, abakanda ba isawo ino, ja kusawa subscribing, na henga musiri mutia, mugambati, zedi ulonji atenga sigamba. Hey, anasenga Jasmine Kaumira. Yes, wa mikwano walero intuse, nakubanga mkulaga enge juteke doku wanga, oyonja mkawalako ni kabeiranga kalonji, kagano vera nawe Kaumira. Nota kwa makubeira nti, oli bulungi bwa kungulu naye ng'oli mulungi munda otandikira munda mugwe. Ebiseera ebisinga tufa nnyo ku gundi abantu kye balaba ne tutafaate eri abaami baffe gye basingira ddala ddala okwetaaga. Bayinza olowooza nze njagala kofeesi. Yes, gye bali ng'ayagala ekyo naye ate nga agenda okukwana aba alina kye yeetaaga mu ggwe kaakati ekyo kye nzijiridde. Olwaleero kubanga nkulagirira butya bw'oteekeddwa okunaaba. Nabunyayo mutya watekeddwa okuyonja kawalako ne kabeera nga kayonjo nga kugamba kale tyomwami okubeera nga yeeyagala kale tyokubeera nga kugamba tekavaamu lusu. Ebiseera ebisinga tuvaamu olusu nowooza ndi mulwadde bannange jjuzi nabaddeko egindi kira katoyi no. Ebiseera ebisinga sooka oleke ogamba nti nabaddeko ku toyi zeeri oba saabaddeko ku toyi yewange waka bitya. Bingi bibaawo bye mwogera naye onaabyotya wansi eyo okubeera nga watukula ya. Abasinga buno obuntu bawoza festawulo ne kwegamba mamulowooza nti festawulo yakunaaba ku maaso kokka. Eno festawulo ya mugaso eno kunaza kawalako ne kabeera nga katukula. Bw'oba ng'onaanaza kawalako nja kukusaba tokozesa sabbuuni, tokozesa kintu kyonna. Waliwo sabbuuni gwe mukozesa abasinga ng'okwata sabbuuni n'onaaza wansi eyo banaye sabbuuni oyo abeeramu ebintu bingi basamu preservatives nyingi oba okitegeera ezijja omukuuma basamu kwaga ebintu bingi obuwoowoowo ate ng'eno wansi mu kawala kaffe oba mukabunya yaffe tetwetaagamu kawoowo era abeekuba obuwoowo wansi eyo okola nsobi ogenda kuwunya weekuba kuwunya bulungi naye ate ogenda kuba ng'owunya bubi ebeera nsobi maidia tukozesa kawoowo konna. Nino wansi bitundu kale ebiri sensitive era perfume zezisinga zibeerako nti eno perfume tekozesebwa mu bifo ebiri sensitive kiba kikyamu nnyo oba ojja kuwunya oba ogenda kuwunya ya perfume ojja kudda nazo naye kati olwaleero ndi ku mugaso kutya watekeddwa okunaaba wansi mu kawalako tekabeera nga katukula nobeera nga tuvaamu kasu. Abamu tuvaamu amata agafudde oba tumuyite yogati n'oggyamu empale n'ogissa wali nga yona nejjuddemu ebitanyuma kulaba nga tebinyuma kulabirako ddala naye nga okyewaza otya maidi. Bw'oba ogenze mu kinaabiro eyo okunaaba weewa etayimu bw'oba obadde onaabira eddakiika 5 weewa eddakiika endala 5 osobola okunaaba wansi eyo wabeere nga watukula bulungi. Abaami baffe abasinga batugwa ebbakuli naye mutufa nakugwatya ebbakuli nga embeera eva eyokugamba si nnungi goma nyininyini osobola n'omuleetera obulwadde okubeera ng'alwala emimiro ate afune kansa w'emimiro bukyafu. Tuyige butyayi tuteekeddwa okunaaba wansi waffe eyo nakugambye tokozesa sabbuuni tobaako kintu kyonna kyonna ky'okozesa wabula ogenda kukozesa amazzi gokka. Amazzi ago gagenda kuba nga teganyogoga ngaga fridge gagenda kubeera nga tegookya wabula nga gabuguma. Waliwo amazzi gano njagala mutegeere bulungi amazzi waliwo amazzi agookya ennyennyennyennyi ago n'onaaba oluzingo otwokya n'otandika okusiiyiriza. Aga amazzi teganaaba wansi ojja ganaaba wansi najjo naluli ojja kuleeguuka oyekange nga wantu eyo wakaddiirwa amazzi agookya si malungi ku mubiri si malungi nnyo kiri awo nti tuganaaba wansi tukozesa amazzi agali womuwoota nga tegookya nnyo
wabulanga gabu gumirira agamazi ya ukagina kuyambako okunaza kawala kubulunji nyo olaba kanu kataulo kengote mkwaza seza olugalo luno sikwaza seza luno uruvuma uruvuma narunja kula gengeri jelu naba funa kataulo kantosa kwa sabuni teka mumazi go amazi ago funide ogateka obaka bucket teka mu naza matama gaffe gali ebiseera ebisinga nga wakazuukuka ku makya obeerako ga totukula bulungi ne bw'oba nga si ku makya oba ng'ovudde ku mulimu oba ddi njagala ofune kafesitawulo akasobola okulaga ebikyafu ebigenda okuvaamu kwata bulungi nnyo onaaze tosaako sabuuni mazzi gali ddamu okoone mu mazzi naaza njagala otunule ku katawulo k'okozesa ombulire kiki ekigenda okuvaamu okenda kuvaamu ekko nga ppitirivu olw'okuba nti bulijjo obadde teweewa tayimu olumala oba okufuka oba olumala okukola by'okoze ng'okwata amazzi ng'otawaza ng'otawaza ng'odduka ng'ogenda bannange oba totukula naye katawulo kano kagenda kukutukuza amatama ago gabeere nga matukuvu obeere nga tovaamu kasunga towunya bubi ng'owunya bulungi kubanga wansi eyo ekiseera ekisinga nti twambala empale impale ezo zibeera kugamba kotoni tetwetaaya twambale ku ngoye ku mpale ez'omunda ezo nga ziyina obutimba just kotoni ngaali wansi wokka nabunya yaffena esobole okubeera ngaessa ebiseera ebisinga twepika impale mutufu ogenda ogigyamu nga tonyuma nakuwulirizaako nga tuwunye bubi tuyige engeri gye tunaaba wansi eyo nabutyaba oyinza okwekuma okubeera nga towunya nga tovaamu kaso kozesa tawulo tukyanaaba amatama gaffe ago naaba okutuusa okulaba nga ekko terikyajjira kantu kano nga terikyajjirako abojja kuba otukudde naye bw'onaaba noonaaba noonaaba nga likyajja still sigala ng'okola ekintu kyekimu kakati ŋŋenda munda eri munda eri ddaddala ogenda kukozesa olugalo luno zino engalo ziri nnya kakati nja kusaba okozese olugalo luno olwa wakati tugenda okozesa olugalo luno olwa wakati luvuma sijja ddubalaga nnyo nnyo naye nsuubira nti oba mukulu mu myaka otegedde ki kyenkugamba olugalo luno olwa wakati sitama bulungi wewe tayi sitama bulungi nnyo mu kinaabiro kyo soosekayo tubeera n'amata agafudde agalinda okuvaayo wookya mukira oba ng'olina emirimu gy'okola egy'amaanyi nga nago gakola gavaayo nga gadda mu mpale ng'owooza nyina STDs nyina infections biki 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 naye ng'ebiseera ebisinga oli mulamu bulungi nnyo naye nga tomanyi butya bw'onaaba kawalako kaggaalako kanaabe kawa obudde oba omusajja akwana ke yeetaaga okusinga kuba ke kagumiza okubeera enkolagana yammwe enkolagana yammwe ng'ekola ki ng'egenda mu maaso tugenda kukozesa olugalo olwo naabayo omulundi ogusooka ogenda kubaako by'osikayo n'olugalo lwaffe olwo zaayo naabayo emirundi etaano ojja tuka ku mulundi ogwokutaano ng'owula watandise okukambira kasita watandika okubeera nga wakambira oba nga ntegere wakambira oba nga wakwatira ozo ba luganda olutuufu nga wakambira kiba kitegeeza biweddeyo naye bw'ozzaayo nga sitiri wakyaseerera nnyo manya tonnaba kutukula naaba osobole okubeera ng'otukula tokozesa njala eza artificial abalina enjala eza artificial ba mikwano ate sitiri oba osiba enjala fissaako olwala lwa wakati luno nga terulina osobole okubeera ng'onaaba nabunyaayo ebeere nga etukula buli lunaku abamu twegatta n'abaami baffe abamu ne batuyiwamu enkwaso naye mu butuufu n'ova mu buliri oluusi no abamu twezizika enkumbi noddawo ne weebaka so ng'osigaddemu amazzi gali teweerongoosezza bulungi okeera ku makya nga tebitegeerekeka n'oteewa nabudde ku makya kunaabayo kutukula sikuwagira nti bw'omala okuzannya akazannyako nti weebake akazannyako omala okukanaaba genda onaabe otukule ebintu ebyo wetukoze bulungi nnyo kyandibadde kirungi nnyo buli lunaku n'obeera nga onaaba wansi eyo ng'osikayo ebyo ebikyafu oleme kugyamu mpaleyo nga yonna erina ejjudde amata agafudde oba ng'ejjudde yogati
sibatamye mata naye kino kyenjogerako abakyala mukimanyi tuvamu ebintu ebitanyuma kulaba nga biri mu mpale notandika okubeera nga weeraliikirira ne weebuuza nnabadde ki naye ng'ensobi evako ggwe omuntu tetumanyi bwe tunaaba nga okunaaba kawalako oba nawonya nga ogiwa obudde oleke kwekwasa nti ate nnina endwadde ate ng'oli mulamu bulungi naye nga ggwe atamanyi kunaaba bifo ebyo ebya wansi yes ebifo ebyo ebya wansi sumbusa yaffe eyo nga bweri kati ndi waggulu ku lusozi wano nga tetunaba ku keeri ew'omugaso ennyo abaami baffe we baagala awo babafunyiza emitaafu ya wano wetusheevinga awo bannange abasinga tukozesa shavers ezo nungi naye zigubya n'oguba n'ofuuka wa black ya n'ofuuka wa black yogu nja kukolayo ka video akalaga butya bwoyinza okweggyako ebya black ebyo naye waliwo ebyangwe ebyambalwamu omukono ng'onaaba ebyangwe binaaba bulungi nnyo bw'oba onaaba sitiru kyali kawala kafaako kannabunnya kanaabe bulungi kwata ekyangu ekyo wano waggulu sigambye wansi eri teekako sabbuuni naaba okuba wano gubeera mubiri naaba kuutawo nnyo abasinga muyisaawo buyisa swi n'ogenda nedda awantu wano eseera esinga abeera walaakinga okubanga ng'oyisaawo buyisa n'ogenda tonaabawo kuutawo ogumize nga bw'okuutaano wotayagala wabeerewokko ne wano kusumbusa yafaawo naazaawo nnyo naazaawo nnyo kitwale nti onaazaawo nnyo n'owulira nga mu butuufu naazizaawo ennyo toyisaako bwyisa ekkeeryo lijja kgenda nga ligenda mpola nga livaawo odde ku nnomoyo okubeera nga si wa bulaaka tewagubye waliwo naawe osobola okutuuka ekiseera ne weetunako naga maama nze nakagamba waddugala abamu temulina budde obeera opapa olunyuka ku mulimu nojje nonaba ne weeyisaako bweyisa beswi notawakawalako budde naye ng'ate bannange kiwandisinza okuwa obudde okusinga feesi tuwa nnyo feesi obudde ne tutawa kawala kaffe budde akawala ako tukawa obudde kuba bannange ka mugaso nnyo eri abo abakeetaaga olina okuba ng'okayonja sigadde nze esinga jazoni kawomera ng'oyagala okuwoma wekwate esinga jazoni kawomera ku biki byakusomesa ku biki byakuyigiriza bigoberere genda nabyo abaami baffe bebe ebyo bye beetaaga omukwano gusimbibwa ku misingi ebiri omwami n'omukyala naye ate ng'omukyala gwateekeddwa okuba omuyiiya gwateekeddwa okubeera nga buli kimu okitambuza bulungi tewekkaanya waliwo abagamba lwaki boogera nnyo ku basajja bokka abasajja bo banga okuyonja nabo balina ebyabwe ebitatuukiridde era bye tujja okwogeraku naye ate ffe abakazi abakyala tuli ntobazi kati entobazi ewo otagiyonja ewunya so beera omukyala omuyonjo oyonje obeere ng'olabika bulungi obeere ng'owunya bulungi wenna so si kuwunya bulungi lwa mbeera nti kawoowe kakuggwako olyoka okyumuuke wansi eri kwegambeere ng'owunya ng'ekyennyanja tebinyuma wekuumire mu buyonjo obeere nga weeyonja osobola okubeera ng'osanyisa omwami wo munda ne kungulu mbaagala nnyo obeere bulungi weeraba.